And see peace and quiet time.
Thank you.
Abooluganda abaagalwa, tugenda okusiibula muganda waffe, jajjaffe, kitaffe, ate Ssaabakristu, kubanga yakulembera ebisanja bibiri mu ggayaza yonna nga Kirinnya ne St. Lawrence bakyali wamu. N'akulembera bulungi n'atulaga omukulembeze ate ng'abuulirira olw'amagezi. Banne bonna be yali nabo, Dr. Luwunca, Joseph Batema, Deus Mupakasi, Bakaja ye yafundikidde kwabo. Awo nno twagala tusiibule omuntu abadde amanyi obuwangwa, amanyi eddiini, amanyi obukulembeze mu ggwanga. Abooluganda abaagalwa, tusaba abataddeko amasimu mugaggyeko, kubanga kano akadde kakusabira omusajja yasabiddwa, kasabye obwana mukulu okukulembeza. Mu linnya lya Paatiri, erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, Abooluganda maaniriza nnyo omukola kino ekitukuvu. Ennyumba ya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda, okusetuma okw'Omwoyo Omutuukirivu, bibeere nammwe ennaku zonna. Abooluganda, twenge ebisambi, tuwerekera omuzira waffe, eyeetaagibwaga n'Eklezia. Kyangire kino twagala okwebaza Omukama olw'ebirungi byeyawa mukadde waffe ono Paulo Rukiiki, bitulabye eby'okutunala. Ate era ekisambyo kino kye kimu twagala okusaba Omukama amusaasire ebyo byonna ebyamusobako, ate amutuuse n'omusanyu ebyokwesiima. Olina okutandika kitambiro kino kisooka okwetondera Omukama ate kisobola okwetawo obulungi mu ssaala yonna. Neetondera Katonda omuyinzaawe bantu, nnyonoonye nnyo mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne butakola. Gunsinze, gunsinze, gunsimbidde ddala. Kyenva neegayira Maliya omutuukirivu emmere emirembe gyonna, abamalayika bonna n'abatuukirivu, nammwe baganda bange, okunsabira eri Omukama Katonda. Katonda omuyinzaawe bantu, atukwatirwe ekisa, atusonyiwe ensobi zaffe, atuuse mulabe Omukama. Here
kwegayirire ayi katonda paki omuyinza wa bikantu giri mwana gwetukakasa mukukkiriza nti yafa nanzuukira nkwegayiridde omuweereza wo Pawulo Mukiiki eyeebakidde mu mwana wo ng'olyafidde ekyamagero kino ajjule essanyu ng'alabayise mu ye okutuuka kuzuukira ekikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe omwana wo awanga analamulamu ne mwoyo mutuukirivu emirembe n'emirembe. See
Aboruganda tuyimirire twaniriza mu bira gasanyusa. Yesu weyatuukayo n'asanga nga Lazaalo amaze ennaku 45 Betaniya kyalo kumpi ne Yerusaalemu kilomita nga 3 Abayudaaya bangi baali baze ewa Marita ne Maria okubakubagiza olw'okufiirwa mwannyinaabwe. Marita bwe yawulira nti Yesu ajja n'agenda okumusisinkana. Maria yenga ali mu nyumba. Marita n'agamba Yesu nti, "Saba singa wali wano, mwannyinaze tyandifudde. Naye mmanyi nti ne kaakano byonna Katonda by'onoomusaba anaabikuwa." Yesu n'amugamba nti mwannyoka ajja kuzuukira. Marita n'amugamba nti mmanyi nti alizuukira mu kuzuukira okw'olunaku olw'enkomerero. Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira era nze bulamu, anzikiriza ne bw'afa aliba mulamu, era buli mulamu anzikiriza talifa emirembe n'emirembe. Ekyo kikkiriza? Ye n'amuddamu nti, "Weewaawo ssebo, nzikiriza nga gwe Kristo Omwana wa Katonda ow'okujja mu nsi." Marita bwe yamala okwogera ebyo n'agenda ayita muganda we Maria n'amugamba mu kyama nti, "Omuyigiriza zze akuyita." Maria bwe yawulira n'asituka mangu n'agenda okusisinkana Yesu. Yesu yali tannatuuka mu kibuga ng'akyali mu kifo Marita yamusangamu. Awo Abayudaaya abaali ne Maria mu nnyumba nga bamutuwaliza bwe baalaba ng'asituse mangu n'afuluma ne bamugoberera nga balowooza nti alaga ku ntaana akabira eyo. Awo Maria bwe yatuuka awali Yesu n'amulaba n'agwa kumpira ebigere bye n'amugamba nti, "Ssebo, singa wali wano mwannyinaze tiyandifudde." Yesu bwe yalaba Maria ng'akaaba n'Abayudaaya abazze naye nabo nga bakaaba, n'anyolwa mu mutima n'ajjula obuyinike n'abamuuza nti, "Mwamuteeka wa?" Ne bamugamba nti, "Ssebo, jjangu olabeyo." Awo Yesu n'akaaba amaziga. Abayudaaya ne bagamba nti, "Mulabe nga bw'abadde amwagala." Naye abamu ku bo ne bagamba nti, "Ono eyazibula amaaso g'abamuzi be eyandiyinyiziza kubaako kyakulala Lazaalo n'atafa." Ekigambo ky'Omukama.
baganda banga basase nanti namuandu ba murekwa na bonna abayunze ku nyumba eno abantu ba Katonda mwenna abazze kitalo nnyo kitalo ddala ekigambo kino n'okirowoozaako era neyinza okukibula okuva amawulire gamukadde wa foono Pawulo mukiibi wegatuuseko nti agenze ate ffe abamu twayongedde okumanya kiki Pawulo mukiibi kyabadde era nakyewuunyiza nnyo ng'abamu bagamba bannange mpagiwaga mu paalisi yaffe ekivuddeko abala ne bagamba nti munnaffe oyo obuwolugave obw'ekikabadayagala ekika bwatyo atugenzeeko abala ne bagamba atukutteko ku mikono agenze tukulanga ebigambo ebyayogeddwa ku mukiibi obyewo abaana baffe abatufumbira nange n'akajjo webambikidde nange bwambagamba bannange mukisi waffe wali eggayaaza Pawulo mukiibi afudde bote bannange faazo yabadde atuleetera akanyama n'akokunywa afudde bote walege bwe tutuuka ku kisomesa kyaffe kino ekyeggayaaza y'omu ku baakuwa ekifuwa ku nnyumba ya Katonda weeri kaikeresia yaffe y'omu ku baali okukagirwaga era bannange ekyo mukikulu emuga okuzimba kereziya eyo abalala bannange munnabyanjigiriza atugenzeeko bingi nnyo bye boogedde ku Katonda n'asalawo amutwalire mu budde buno bwe tulimu eyaliwerekeddwa enkumu bintu by'aba naye Katonda n'atugamba amutwale mu kaseera kano nga kwongera okutulengeza okwenda gye tugenda ne bw'obeera otya ne bw'obeera n'abantu bangi okugenda eby'omukama ojja kumusinkana ng'oli omu owoze ebyo by'okola twabafunye omukisa okwetaba mu kitambiro kino nga kuwerekera Pawulo mukiibi twagala okwebaza Katonda ebirungi nfa ebyomwoyo n'omuyo bye yamuwa Pawulo mukiibi yazimba kumpi n'ekkubo era buli muntu gwobadde ogamba nti mukiibi yakoze ekyali wali wali nkukola ng'ali kumpi nga buli muntu amulaba naye Pawulo mukiibi ono okubeera okumpi nga buli muntu amulaba ate kirina amakulu amala n'eyo yonna gye tubadde mu ekereziya Pawulo abadde alabika era ng'alabika nembyekika nembyatu n'abasuubuzi bajja kwogera awo nno okulabikakwe tekuligamba nti nno yazimba kukuwo naye n'omutima gwe n'ebyo byakoze bibadde bimulabika nga biweesa Katonda ekitiibwa twagala n'okwebaza Katonda olwamukadde waffe ono Pawulo mukiibi ate era nga twagala okumusabira oba nga waliwo Katonda byamuvunaana amusaasi lumu nali ngenda okusomera abafu omuntu omu teyali mukatoki nangamba naye omutoki lwaki mutawaanya abafu lwaki mubasabira baba bagenza naye Laazaalo ono gwe tuwulidde mu bvanjiri ddala yafa yali afiiridde ddala naye Marita ne Maliya beegayirira Yezu era yali afudde omuka mu luvannyuma yamuddiza obulamu tetugamba nti essaala yaffe ey'olwaleero eneekomyawo Pawulo nga mulamu naye twagala omukama oyo atunuulire ku bibanja bakwaffe ate amusembeze amutuuse obulamu obutaggwawo
Paulo ono abate muzadde era yawerera abaana era abaana bawa buli yonna gye bali era balina omukulu ogwe balekayo ng'omusingi ogwo baguja kubaza. Ebimu ku bigambo Paulo bwe yasembyeyo okwogera abadde ayogera ku kereziya yalina ekirowoozo kya nnyaffe mikyamaanyi ng'ayogera kereziya kereziya eyo Paulo tubadde olumu tujja wano okumulabako nlaba gwaza omulaba ate olumu gwegwamala naye gye nga mugumu ngakkiririza mu buwanirwa bwa Katonda era gyetubuuza ebyo abadde ku mulamu guno ogw'ensi naye ng'atunuulidde ebitala gy'agenda era kyova olaba eri Paulo Katonda yamuwa ebintu naye ebintu ebyo omugaga Katonda bwe yamuwa abukozeseza okukulaakulanya kereziya n'ebirala abadde amanyi nti ali ku nsi kuno naye ate ng'alengera emitala gy'alaba awo nno gy'essomo enaffe gakuwadde ennaku zino ebiba tebisoomooza nadde zinakuwa ennaku zino zetulimu obujjo buno za bunkeno olwaleero w'oli naye jja tuweekakasa obwo onoobako kubanga ne mulega wano twali kijaguze kya sisita awulo ono n'ayogera n'okwogera n'asanyuka nga tuli kukeresa nawo nga tetumanyiti kwolwo gwe mukolo gw'essanyuge kwali naye n'wakati mu kusoomooza kuno tetulimu fenna nsi yonna naye ero kyalabayo omuntu akozesa embeera eno ey'akazigizigi ate okuyigira okuyigiriza abalala nga ne mu kaseera kano yeefaako mwomuntu abooluganda tuwerekera kukalo naye ne mu kaseera kano nako mukamaagamba kiki ekyo kyowesibyeko n'olowooza nti onaogenda nako obudde buno tebatugamba kulandaga nnyo naye njagala ekintu kyobayo mutwanjirize ensome era buli omu kyensaba agende nakyo yeezu katonda omulamba ng'agenze ewa maata ne mariya olw'okuba laazaalo yali afudde bye tuwulidde bigambye nti yeezu yakaaba amaki yenga temunziramu amaziga ng'akaabiraani bannanga ekigambo ekyo kukaaba katonda omulambo okukaabira laazaalo olaba nga kyamaani waliwo ennaku zino abakyala batera nnyo ekikozesa ajja bulumbe nga luno bajja banyumya naye bw'atuuka kakomera n'ayimirirawo n'ayimirira n'olaba nga yeetereeza olutuuka mu bantu ng'atandika okukuba emirambo woowe ate balinga abaddaaso waliwo yeekayisizo musonyi okulandaga gyetwali omusajja najja ng'akuba emiranga kubanga ne bagamba bamu abadde amumanyi n'akaaba nnyo fenna n'akuba otukira naye weyasirisaamu n'abuuza abadde mukazi oba musajja naye ng'abadde akaaba naffe wano tukaabira Pawulo olw'ekyo buli omukyamulinako ate ffe nga tulaba byakuki byakungula ebikola ebiki ebirungi byabadde atukolera buli omu naye yeezu yakaabira Laazaalo oyo alina obusobozi obw'okulaba kungulu ne mu muki ye nga temunziramu mukuukira naye bannange buli omu ekibuuzo kino akibuuzi nanze mu kaseera ak'okwabwe olina obulamu bw'enseera ddala yeezu anankaabira ate ekyaddirira okukaaba yeezu Laazaalo yaddiza obulamu kyamukisa nti nange natuukako ku ntaana eyo eya Laazaalo era kifo kyamaanyi ekyokulambula mu nsi
chiri e agabana kuatis moya presco era na mujuri na mubigambo na mubigolwa ye mukama jukusa omusasire omugawanize kubwa Amen.
Kasabana kiyamba kwa isese akabonga mukondera kusabira kukatiro. Mutu kiri bukatunda wa maji, mutu kiri bukatunda wa maji, mutu kiri bukatunda wa maji.
Era kubamba lokuria ichechino nadira ne Paris era ne yebaza nawa baigizwa bena bagamba ati mutore mwe kuna mwena ante ne Paris ya msaigwa ogwenda gani kya te yongera eduna iyo kwera mwe okwera abanyu kusenyise bibi chino kwaranga wako zikira Echa magere echo kukiriza Hale no ayu mkama Olo kujitro kufana kuzokra kwe Kukwele so mga kukwela mekali ite yoko kanga kwe waza Kwa kukwela nito kini ya maato kwa kwele waza Kwe kaili ite nyo na kwe kwele waza Kwa waka wano mbili na msaili ya kristi Kwa yamu kwa kumari wama Jukira ayi mkama Terezia wok avunye mkulubo yensi. Mwenye zeye no kwa garana. Wamne papa wafe Francis. No mwepiskopu wafe Severus Jumba. Na wana wako wafe msase no tine mbudi alponi. Jukira omweleza u Paulo mchivi chwanuka. Mwaisa omwale lafe msajie uo. Ngabu wa mufana nyomwala mkwa. Mufana yene mkutro kwe nini. Jukira na wakara wakwe, awewa senga wa sumbo kuzokia, na darawe yunze kunyumbe eno. Bakirze bagie ijo ya kaya kanya mchitiwa. Jukira na wakua na wakile kisamu kufa, na fefe na kwega ide. Sansile, tusanduka wala kula mwuta kwa hote na nukugurumiza. Wamuu nema liyo mbele lekuo mtuki mingina katonda, na wakuma watuki hivu. Kwa wangu wa mtuku kuruwa lero ilana watu kufuona wa ilo kusajitokenda wana watu itamuwa na wu Yesu Kristo kwe katona pato miza wikana habari yechimune mwe mtuki mkristo na mwaito kufuna na ufuna amla ye ilami ye mfunira ulitenu na mchitigwa emirembe na emirembe Kwegate mwisari mkama wako Yesu Kristo vya piji za. Natuwa ungeru kusabira kumugenzo na Paulo Mkiri. Alena mfe mbele eno yu mnaje tulimu.
Kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwe yeyagala kukolera mu nsinga Ayi Mukama tukwegayiridde tukole mu bibi byonna tuyambe tube mu ddembe tugire ekisaso n'ekibiina zonna tebengera nga tutandika kawukana kumu nga tulinda okwesima kwa tusuubiza n'amatuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama Yesu Kristo gayagamba batumewo nti balekete emirembe baderirebega tetulayiriirya ffe naye amasomo gaze kukiza kwekereziyawo kkiriza okumu emirembe n'okusesimba oyagala kubanga anoolamula emirembe n'emirembe. Ettembe ly'omukama libeere nammwe naffe. Abooluganda abaagalwa, bazadde baffe bwe baali batugunjula mu buto, baatugamba nti omuntu omukulu bw'aba afuwa, oteekayo emikono ebiri, tugenda okujja okufuna Omukama nga tuwanise omukono ogwa kkono, ng'omukono ogwa ddyo oguli wansi, ate oluvannyuma tutoole tulye. Yeah.
You.
mwegayirire. Ayi Mukama, Katonda gwe yatulekera omwana mu sakramenti ly'omubiri gwe, atubeere ntaana yaffe, tukwegayiridde, nga bwe wali ow'ekisa, mukadde waffe ono Pawulo Mukiiti Walika, emuzibire n'okutuuka ku mmeeza ya Kristo ey'olubeerera, tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Patiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubaddeko gusigale nammwe ennaku zonna. Misa yaffe ewedde, tugenda mu ddembe ly'Omukama. Tuleko katono. Tubeebaza mwenna abasobodde okujja ne mukiikirira abalala ate ne mwetaba obulungi mu kitambiro kya mmisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Baganda bange abasaserdoti, mwebale kujja. Tukiikiridde bangi nnyo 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 nnyo, mwebalire ddala. Bannaddiini, mwebalire ddala. Nnyo mukiikiridde bannaffe abali n'abantu ba Katonda mwenna. Ekitu waliwo mbadde nsoma wange, omuntu sigenda mwogera. Twatandise mmisa nga ndagira ddala yenna awulidde Mukama. Kigwa mu bedda kugira ne mutunuulirayo nga ndaba n'okutemya tatemya. Essaala eno eyawukalisiti ekitabo kya mmisa po abadde ajaga. Era ffe y'essaala esinga obukiiki. Wadde tuli mu nnaku muzikirize maboozi ona. Ndagye ye abeekalisiza abazze. Naye abeekalisiza abeewaffe, abeekalisiza eyo yewasibuka omulangira w'Ekereziya Kardino Emmanuel Wamala. Naye ebimu byoza era balimwogerako nga bamuwerekera. Ekimu kyatalyerabira lwe 1993 omutujju lwe yamuzinda. Omusujja oyo ndoza baali bamuyita Bingo. N'amuyingira mu ofiisi n'ambuuza onjagala kitinze kutwala bulamu bwo. Kumpi essaawa nga 8 balina omutwe. Naye kalidinali yalaba omusajja amaliridde okumutta. Nga ne pulezidenti aleese bakanyama bei ab'amaanyi naye nga tebasobola muta. Yasaba omutujju ekintu kimu, yamugamba nti nzikiriza nsome ekitambiro kyaki. Ku mutujju mmisa yali alowooza kwekonga bwekonga. Era kalidinaali n'atandika mmisa yalina masitiiti mu ofiisi ye n'asoma mmisa nga bino bitudde awo birowooza yeekonga nnyo. Naye aba amaliriza mmisa ng'obudde obw'okufa butuusa omutujju bwe yamugamba. Oba omusajja ekidumusi yakiggyawa? Mwali mulidde ku nfuuta ensava? Omusajja n'abuuza kalidinaali nti toyire ekyeyiruka. Ne kalidinaali n'amulaga nti yiiyo. Omusajja ne yeerabira n'ebisumuluzo by'olugimulu. Kalidinaali alaba liri ligenze mu toyire, naye n'ateekako kapapa atogolati. Omusajja agenda okudda engulu nga kalidinaali amulaba mitono gy'abajaasi. Naye kalidinaali agamba kitambiro kya mmisa kye kyakola ki? Yesu yamusaba. Awo nno naffe abawaddeyo akadde kano ne twetaba mu mmisa okuyimirira n'oyimirira, essaala n'oziddamu, ekyo kye kisinga obukulu ne mu mbeera yaffe. Awo nno tubeebaza. Era ffenna obudde buno buli omu agumye mu ki? Tubisanje mu bbanga lino naffe tufiiriddwako abantu bangi. Nnyo n'abadde omukulu w'abanaddiini n'abasaserdoti Father Christopher Musinzi naye yatulekawo. Waliwo n'abantu abala bangi nnyo. Awo ate nange buli omu abeera kuweebwa kazinalo yali badde ayogera.
embeera eno buli omu agumye munne ate tuyambagane. Ekitundu kyaffe ekyokubiri kigenda kutwalibwa tukulembeza Father Paulo Ssemakula wa Lubavu akulembere saala eziwerekera ow'omutavu munne. Era mu kaseera kano n'alisabye tuyimirire. Mukama, ponyo kulaga mu magombe,
wamenya neza ingeze bikwa ayuka matole ayuka matole we yatuka kubo mu magonde no wawe kitangala babali buzikiza ne Paulo nogo waise nabona abazikidde olwaleero nga bakkiriza nti eriyo okuzuukira bawe ekiwumula ekitaggwawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibakire kusaasira tukukwasa mukadde waffe ono tukakasa nti naye alibanga abalala bonna abaafiira mu Kristo ku lunaku olw'oluvannyuma naye waakuzuukiramu ne Kristo kale nokoowa ekisaayi Mukama buli okwegayira kwaffe emiryango gy'eggulu giggulwe ayingire ate naffe baalese n'okukkiriza okwo kw'amazima kwe tulimu okutukubatize tukikusaba atamu Yesu Kristo Mukama waffe. Ayi paati ataggwaawo twebaza ebirungi byonna by'otuweeredde mu buweereza wo ono ebbanga lino ggwe ly'osiimye amale ku nsi kati tukwesengereza agatibwe n'abatuukivu mu Kristo bwe tunaategerera bw'oli obw'ekisa okukkiriza okw'amazima kutukubagize okutuuka fenna tuli mu kusisinkana mu Kristo tukikusaba kuba Kristo Mukama waffe. Bamalaika omukama bakutwale mukulu ayi mukama otenderezewe otenderezewe abajulizi bakwalirize ng'otuseyo ayi mukama otenderezewe otenderezewe bakuyingize mu kibuga ekyetukuvu Yeruzalemu ayi mukama otenderezewe ya wa malaika ikwanirize ayi mukama otenderezewe otenderezewe ofune ekiwumule kyetaggwawo wamule Lazaalo ayi mukama otenderezewe otenderezewe kuzuukira nze bulamu omukama bw'agamba ayi mukama otenderezewe zane wali bakunde eyali bamulamu ayi mukama otenderezewe otenderezewe nabona bakkiriza mu nze tibalife mirembe gyonna ayi mukama otenderezewe otenderezewe katusabe agenda otutuusaako ebirala akadde kano tukamuwe katusabe abasolozeza ebirabo musolozesa ekiriba twongere okuswalira jjajjaffe
Sebo omutambizi omukulu Reverend Father Kato bakulu mpagira bwana mukulu waffe w'ekigo kino eky'ebisanje ate old boy of our blessed sacrament muzeyi mukibi gye yasinga okuweerera abayizi bazadde twebaziza nnyo Sebo n'abakwataganye naawe mu kitambiro kino ekitukuvu n'engeri gye batambuzizaamu gye mutambuzizaamu omukolo guno tweyanziza nnyo tweyanzeege nsaba tumwebazeeko mukama waffe abakulu abalala recognition banaddiini abakulu ab'ekika eky'olugave abakulu ab'ekika eky'enkima ekyamaama Pauline abataka abatuuze abazzukulu banaffe abatuwadde services nga A plus n'omukulu Davis Kafero Senior abayizi baffe aba St Paul and Paulins ne banaffe aba security tweyanziza nnyo tweyanzeege n'olwekyo nga sinabagenda maaso nebaza abakulu aba security naye enteekateeka eno gye mulaba tetandise leero emaze ennaku nga tugiteekateeka era amateeka twagayitamu tukipinze social distance tweyawudde bulungi era tusaba mutukwate mu nkola ey'okumaliriza okuziika kw'omutaka ono Paulo Mukyebi Kiwanuka kubanga si muntu owa bulijjo nnyo era kino kyazzeeko yakikolerera newankubadde tuli mu matiga gano naye mutukkirize tumutwale mu nyumba ey'olubeerera mu mirembe kyetusaba era tetulina tteeka lyetugenda kumenya byonna gavumenti byeragira twabikoze ne tubimaliriza era tujja kumaliriza bulungi n'olwekyo kansabe mubeerere ddala bakuumaddembe muleme kuba batabula ddembe neyanziza pulogulaamu yaffe egenda kutambula bweti naffe ffennyini abali wano bw'olaba ng'oliraanye munno ka distance ng'okazaayo tolinda kukugamba emisa ewedde tugenda kusibula muzeyi Mukibi abadde munnansi akoze ebitegeerekeka era akoze kinene nnyo ku national development n'ebirala n'obuganda ate ensibuko ye n'abaamuleeta mu nsi nabo baakolerera nnyo obuganda tugenda kufuna oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa ebitundu bibiri olw'okumussaamu ekitiibwa n'okumuwerekera ng'omutaka yennyini ajjudde bwe tunaamaliriza tuzzeeko ebimuli tujja kuba tutekozesa eddakiika ntonotono bajja bisanitaizinga twetegese bulungi abagenda okutuwaayo ebigambo mu ddakiika entonotono ssentebe w'ekyalo abazzukulu mwetegeke bamulekwa of course ekyo bakimanyi waliwo omukadde waffe ow'olunyiriri ate tujja kubeerawo n'aba St Paul and Paulins mwabadde director ate tujja kubaawo ne ssaabakristu w'ekitundu kino oba ekigo kino eky'ebisanje ko ne bakojjaffe ab'enkima mu nkola eyo ate tulinawo ne Paul kino yatuuse dda omukyala Nalubowa omumyuka wa Paul kino asooka era nga ye Paul kino waffe omujjuvu olwaleero njabo weebale kujja kuwerekera omutaka mukyala oyo waali wano naye ajja kubaako ekigambo ky'agamba nze Charles Richard Dick ntumiddwa ab'ennyumba eno ey'omugenzi Paul Mukibi Kiwanuka wamu n'omukulu ow'olunyiriri bwabwe omukulu Edward Kiwanuka Gwafu okubatuusaako bino tubitambuze mu budde bw'oba olina kyoyagala okugambayo mu si kiyitise ku mmeeza ey'obubaka yeeri tondeetera bubaka butayise wali tukiyise mu bwangu ate nga n'ekitiibwa muzeeyi tukimuwadde nsaba tuyimirireko owennanga tusooka luyimba lwa ggwanga ekitundu kimu then n'olwa buganda ebitundu bibiri nja kuba mbagayidinga Oh, Uganda.
gambikora oti wiwe adyucha ikai Kakati mutsera chino tuzako ebimuli bigenda kutambula bwebiki nja kusaba timu eyatesetese mama Pauline emukwatireko kama mwobuvumu aje akola akabonero akasibula omwami we omwagalwa bwe bamaze ebbanga erisoba ne mu Golden Jubilee era nja kusaba bamutesetese mwali wadde mwamukute kodda ate Davis Kafero senior omukulu ono atubesa besa mu mbeera ng'eno era tumwebaza ekiro yatukoledde bulungi agenda kuba atuwa kabaka brown music nga bwe tutekako ebimuli ebyo bw'anaaba amaliriza tujja kuleeta abaana bamulekwa olwo n'abazzukulu temujja kulinda kubateekateeka mujja kuba mwetesetesedda Kuru Davis Kafero, can you please but the function? Don't believe you till we meet again. Mama Poli, Abuagala, Katunda, Okume, Mami, Mukama, Agera Kumari, Isa, Manga, Awele Kua Kumikirisi, Oburunji, Okokwele Kwanga, Nokwele Nomuchi, Obuzile Kwanga, Nezisa, Ani Nomuponjezi, Norejo, Mukama, Kumye, Okize, Tidara,
Presbyteri Muje Bamulikwa Abalenzi n'abawala Wazima Kutaka Basajja n'abakazi Mugira Kujja Musibule Omwagalwa Taata Paul Mukiibi Kimaluka Ssente wa Kabaka Emmanuli abadde n'atawunyikamu mu bulamu bwe obw'emyaka gy'amaze ekinaana mu mukaaga bamulekwa tunatugirekumu omukulembeze abakulu bammwe oninabatans achilles waluka Mukiibi n'abadinga bonna isibya akaba bakiriza bombi ol luta nibatuuka mu afrafunomwena n'abaana abokubala kina ne banno agiresi banamwe nakiga mwajanjakube bato katugende tukasareko tukusomukola okufena nno sibula ya taata kasa weraba mukwano gwo Utuse mchiso Tata weasa Noe nama Awo, sabi utumwe mawa awo Wasi Kwea mi Kwea mi Kwea mi Kwea mi Tata weasa Kwa naga kutusa asina Kwa kena tukuma mkola Abibi Awi Abasukulu Abade nabasabye Mwari wade mwasembe pepya Abasukulu Mbako mwete seteze Mwasembulinga abasukulu runji We are a judge. Omukwano gwabadde nagwo muyitiri akati nja kusoma ejjajja waliwo ejjajja eyatuletedde ekimuli osembere nga neyigirya Mukiibi kwetekateeka ku kimuli kyo ate ne mukadde waffe ow'olunyiriri Edward Kiwanuka Gwavu naawe nga weeteekateeka ate n'abafamire ya Dr. Luwuja twongere okukuuma social distance kansabe jajjaffe yalese ekimuli tebateredeko linnya naye jaji eyemagi waba akyali wala kansabe yigiriyo jesebo Ingiria Joseph Mukiibi Commissioner Ministry of Works Rosa Abekitongole ekyalo abaasobodde bakwatuse Social distance okwata ebigere ebitambula ansabe omukulu w'olunyiriri sebo naawe osembere omwami omukyala Kiwanuka namwe mweteketeeke kasaka yampa mwana omukulu webali kwaku Kiwanuka w'olunyiriri lwakuuma omwami kaata omwavira ddala sibuge bulaasi lwokulekadde m
mama ajja kusaba osigaleko emabega ate tuteketeke ebeerawo mulabirawo omwami kiwaluka baba tetesetese abafamire y'omugenzi Dr. Leo Luucha abafamire y'omugenzi Dr. Leo Luucha kuri kiwaluka yase oleza tusokemo yasose famire ya Dr. Leo Luucha sebo jango tukirize oluba famire Il y a un peu de temps. Abantu baba buyonda ndifamire nja kusabayo babiri bajja kumala okukiikirira mweteketekeramu ono eachiri kiwaluka buyondo andifamiri lugatebetesetese babaweereza bangi kimuli maze social distance paramount nje maze Ruda, Mokateke, Haji House Mujibi, Abaji Kirede, Yakwasa Lamusye, Atega, Nifabi Yasamakura, Celestio, Namu Mete Kateka. Sensei,
drag my head in the trouble we do. Daddy, if you don't see one way to get to Uncle Tom. Hey, what's up, y'all? My name is Kuro, Kuro, Ekelezia, iteka ko tibije. Kelezia leta na ko. Ola du. Kusaka limba. Olu na kuruche. Ate. Kansabe mkusera chino, atuwa ngero kweba za batu wa day services, kabugube events, kuliwa mkulu umulindu wa kabugube, ya tega mganda wafe, sebo, uwebale, kakusabe, abakulu abatu wa day chalo chino. Sentebe, oba, oyo, obo ya jamu sentebe sebo, kakusabe, Sebos chairman, jangu tocha. Mufuri no mzindalo mula lao. Mkupe, mkulu kafeo. Mkulu sempala. Kama kungu wajila nangu. Mnako yekari. Katuari mkisa guno ndawe kwekti biru suwa kuwa lukunyola kwa fi kuwa mkaji wakono atuhuteko kaji wakono ya kula ko kwekti biru suwa Bomo wanita. Abadde wavunaanyizibwa mu kitundu kino. Kisaaliddwa nnyo okubeera nga tubadde tubala abasajja abakulu abagundiivu nga basigaddeko batono. Mu myaka gye mwagendedde Kisigazizaako omusajja omukulu Haji Muhammad Lubega nekisigazaako na Haji Muhammad Ssemwanga. Olwo lugimu eryaffe bakife basajja abakulu abasigadde ku kyalo. Ekyalo kino obaolyawo tubadde tutuyinza kukitegeera okujjako abasajja abo abakulu abagenda batuvaako. Nolwekyo nkubagiza nnyo baganda bange abaviiriddwako mukadde waabwe. Naye kino tebategeeza tekituuse wano wokka naye naffe abaffe baagenda dda. Nkizo jitubadde nayo kwekubeera nti ffe essaawa zino twagumadda naye mmwe mbasaba Omukama Katonda abakumye era ntwala omukisa guno okubagiza maama nsaba agume nti obulamu bw'ensi bwe butyo. Naye Mukama Katonda amugumye ate agumye n'abaana abasigaddewo. Yakwebaza bannaddiini
abakoze omulimo guno nebazina ab'ebyokwerinda abasobodde okuteekateeka mu mbeera eno mbagaliza Mukama Katonda nga mutuusizza okuva wano abatwala emirembe n'obuyonzi Prayers said, Mr. Bo, Chairman, LOC 1, Pansa Resetpo and Paulins, Mchala Narunga Jacqueline, Kuruwa Staff, Nava Izzi, Ote, Uyamuse, Dachika, Satu, Tuso, Ubaka, Nga, Musura, Director, Toja, La Team, Social Distance, Paramount, Jam, Abana, Abadabi, Morozo, Chimaisi. Olunaba zukulu mubere nga mweteekateeka musituke mubeeka obudda abakulu bano luvaawo abazzukulu nga mutyo Omugwalo gwa Paulo guwetewo Omugwalo gwa Paulo guwetewo Omugwalo gwa Paulo guwetewo Agenze Yesu Omukulu Seninda Lozias tasobadde kubaawo olw'entambula naye batutumye tubagambe kibali wamu nammwe era ne basaba badirekita baabo abalungi nti mugumire ddala kubanga tukimanyi nti jjajja gy'alaze ali wamu ne Katonda Mukama abatugumize weyaza kansabe abazzukulu tusembere mwensuubira okubeera abasinga obwangu temumala kadde kansabe abazzukulu nga bajja saba kristu waffe yeetegeke sebo district police commander I'm riding on time naye nga bumanyi era ebyomutaka tebabuukira bibuukire kansabe abazzukulu tujje tukole ensonga yaffe mu budde ate nga tusiibudde mukwano gwaffe awo nno tutuddeko butuuzi waliwo n'abataliiwo olw'embeera eri mu ggwanga nga obugimanyi musembere social distance tugifeeko nnyo abazzukulu tukyabeetaaga buli omu abeere mu bbanga lirye se bwe tuwa ekigambo ekyeddakiika zenakutegeezeza Mogere Gwagu Evans, and I'm also from Murica. I got a new Katonda. Abadde tamanyi nnyo okwerabikira abantu abamanyi kwerabikira obwesigwa ababudde mu Katonda naye oleka okwerabikira n'oberekera Katonda Katonda yayinza byonna ekyo jjajja abadde akimanyi era yafuba nnyo okulaba nti fe abazzukulu be tubeera abantu abeesiga Katonda abantu bannaddiini abantu abagoberera ekintu Katonda kye yandyagadde tukole jjajjaffe wamu ne jjajja Paulina baatulera fenna nga bwe tuli wano baatulerako mu buto era baakola kinene nnyo mu kutugunjula tubeebaliza ddala era tubeebaza olw'abazadde baffe nga taata kojja maama
nti mwaba kundu na mwaba kuzegana kwenye watu kuza kubanga betuwela na bo era right now ngobo mtu laba we are tenyezo gamba the harvest of their work nti watu kundu laba watu kuza kudude mwa bantu elevyo na Yesu tunuila bazade wa penaya tunuila bajaji ya peba nukubanga bebaba kundu la lewaba kuza lewaba kuza kuchintei chonti nafe baso uro kuza alaba nani batu kuza uvrundi wetu tuweba za nyo ya tufiridua nyo jaji ya pe jaji ya abadu ya maskari nga eteka ya Yesu Kristo ya ya gara muriwa na umago wa ya gara jaji ya chizibu chuchibade chizibu chi echikuta wanya chichimuta wanya jaji ya nzikutia narwara nganche ukunzi janjaba nganche ugenda kuchitana na mpita na ntuza na ngamba mwuzu kuru buho ino msai guanezo nagenda ukunzi janjaba bubama ukunzi janjaba na limu kabu nusineva kuchitana nenda ambula bebansi indi kate bako la chiku ilawe ya kuwa andesimu kumachami sanaru wa kuru kumachami sanaru wa kuru nenduka ni ngamba mzei uwa idati jaji ya nga ilari kilide nyo watu mulimbe ntinaonye kubanga he was that caring person he cared so much ngo watuka ngo gamba am I worrying him, is it worrying him kubana na wala nti are you worried about me so that was jaji ya limu ndu wabantu chizibu che chizibu che era kufidi jwa nyo kubanga jaji ya abadu omuntu owabantu enyo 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 Jaji ya watu mungu mkosi era agenzo agenzo kwa mrongo eseli na kutona teka olo kudao nene ya wadda achazo kufana agenda na kwa mingi wa nata elekta era nazo kana na kutumoto kana agenda mchibuka na kwa hivyako hada msajja mkosi msajja wa amani ya wadda chakura vyako era wadda chayine vya kumiga vya kumiga vingi vya vingi kara nila kusima kusima nti tuvize era tusaba Katonda nkweyesiga ennyo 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 naffe tumwesige nti amukutte mu kifo ekisingako olugando omukama mungi obudde bwonna obudde bwonna njagala okwebaza omukama olw'obulamu bwa wadde jajja olw'obulamu bw'omuwadde ebiona bwamazimbalinakozisi nasaba mukama olw'ebirungi amusobozesa okutuuka mu ggulu ng'asinziira ku birungi byabadde atukolera olw'ebirungi ebyo byonna byatukoledde buli omwali wano amanyi nti jajja alina kyamukoledde saba buli lunkya ku makya abadde ayagala nnyo bikira maria omusabirengayo atlist bikira maria satu asobole okuwumula mirembe jajja atugunjudde atulezi jajja aweredde jajja abadde akyaweerera omukama n'amutwala naye omukama omulungi oyo amututta ajamutuusa mubwakabaka bwe obwobwesimu aye omukama omu ekimulo kyaggwawo tweyaza abazzukulu era muddeyo mu social distance yammwe Matovu Joseph obubaka emitwalo etaano Sentinel Bank Branch Manager Kalisa Edward emitwalo kumi ate Sepo and Collins emitwalo kumi n'ebiri Sendindalozi ya Sedi Teacher Nenetibitoka Walede Misa and the Catholic Parish amabuge emitwalo esatu Misa Mutwalo Joseph Katoba Kulu Father Bwana Mkulu wa Fe abaana b'omugenzi Ajabudu Mukiibi emitwalo makumi abiri mu ebiri tweyanziza nnyo ate buno obubaka obulala buvudde eri ab'ebyomugenzi Mathias Kibira tusaza oyokojaffe emiliyoni emu mu emitwalo makumi abiri omukama abagumye ataddeko omukono Simon Peter Kibira ate buno obubaka buvudde eri Protea Hotel Peter Sega wa Managing Director emitwalo makumi asatu emitwalo makumi ataano Buyondo Richard yataddeko omukono ne famire okuva ekireka Guru City
batu soa okusasa kwawe eri town clerk Edward Gogu Chimanuka olokufirwa tada kitalo nyo emitwalo kumi mayor Okonga Alfred Lira City Council kulwawa tuzero chibuga Lira batu soa okusasa kwawe eri town clerk Edward Chimanuka Gogu anti ya vude guru ne mamusa Lira olokufirwa tada emitwalo kumi Sam Ata mayor Lira City asabisa Kristu ajja tusobubaka ate tusobole okuwumbawumba saba Kristu owa parishi eno oba oyo azze mu linnya eryo yeyambisa eddakiika zino esatu afunze akole samare nga bwe yagisoma tuyanziza Sebo omutambizi omukulu Reverend Father Jerupato Makuru Reverend Father Banadini abakungu okubeera mu gavumenti emirembo ne gavumenti eya wakati namwandu bamulekwa namwe n'abantu abeeyunga obutere ku nyumba eno mikwano gyaffe n'abantu mwena mwenna abavudde yonna kitalo nnyo ddala ekyataata ekyomutaka era ekyomukristu wakoona eyatubuddeko agala okwebaza mukama olw'ebirungi byonna byamuwadde byamukoledde mu bulamu ng'ekirabo ekyamaka amatukuvu ekirabo ekyabaana n'abazzukulu ab'obuvunaanyizibwa ddala ekirabo ekyokutya omukama naffe ng'aba St. Lawrence tetugabanyeeko ngo tukigabanyeeko tutya omwami ono omugenzi akoze ky'amaanyi ddala okulaba ng'ekisomesa kyaffe w'ekireeta St. Lawrence nga kino okusookera ddala yatuwa ettaka kwekitudde n'akakomaawo n'akuba ne pulaani ey'ekereziya etuddeko n'azimba ekiggwa kya Katonda n'akisereka era kakati tubadde tutambulira wamu nga tumwebuuzaako era nga famire ye etuwa obuyambi obudde bwonna tumusaaliddwa nnyo kaatoono era nsaba busabi abasigadde mwenna bamulekwa nsaba mutwale ekyo taata kyalese mukitwale mu maaso ekereziya wakatonda ayongere okugenda mu maaso tusaasira nnyo namwandu ne bamulekwa mukama abawa ekyokubagizo mwebale nnyo mwebaleeta tweyanza saba Kristu nsaba bamulekwa babeere nga beteekateeka okujja okutuusa obubaka bwabwe kasanga kibulamu zooni Dr. Dorothy Makula ne Dr. Semada Sylvester mutwalo 20 banabiikira Daughters of Mary, Misa emitwalo esatu, Amabuge emitwalo musanvu, Sister Noreen Namusoke n'ankulu waffe, nga basaasira nnyo Sister Betty, Wampi Wazaalirwa ne famire yonna okufiirwa mukadde waffe. Sisters, 2010, bakubagiza muganda waabwe, Sister Betty n'abakiibi okufiirwa taata, era ne basaba omukama amugumye gayaza nabowa erusuwa emitwalo esatu musumbake Edward ate buno buno emitwalo asatu mu etaano buva eri Roni Nyanzi Michael Mukyaba Dewo Kizza Kawejwa ne bannaabwe abataliiwo be bakiikiridde buno obubaka buva eri bugenda eri sisita n'abakiibi Elizabeth n'enju yonna misa emitwalo esatu n'amabugoga emitwalo etaano mu kanaana buva eri okuva eri Saint Mekitirida Kitaasa Heritage Center 3 kansabe bamulekwa basembere naye ndowoozaera social distance tugigoberere bulungi
tujye tumalirize omukolo ogwo nga bamulekwa akiikiri agenda okwogera asembere kansaba ababiri batukiikirire wano temunyiiga kubanga tuliko mugimanyi Nsaba obampeere omuzindaalo social distance Katonda waffe tukwebaza nnyo Katonda waffe weebale nnyo weebale ddala Katonda waffe obadde ne taata Katonda waffe obadde ne taata tetulina ngeri ya kwebazaamu olw'obulungi bw'otukoledde n'otuwa taata omulungi n'atubeererawo n'atukuza taata yatuzaala oba bonna gye bali bayimiridde tuwerako naye abadde atwesobolera batalina kwakalubira nti gwe oli mukulu tukwatiraako oli taata abadde atwesobolera taata abadde atuyisa ne baleka envowaka ng'akomawo nampa nayogera ku taata omeza kusaidi eyo yinza okunenererwa soose kwebaza katonda ne mutendereza nnyo taata katonda tubadde tutera omuyita taata ng'atulwalirira n'atusiibula era abadde atugumya nnyo olumu alwala ne bakadde banne bambi abaana benkananga ffe bakadde baabwe ne bagenda n'abasaasira nnyo nagamba akutukidde mwana we mugongalo taata yakyagadde mukwano gwe ye yamulaze nti agenda n'abuzaawo amaaso n'okula essimu taata amaaso baza mazzi n'amulaga nti azzeemu obulamu oluvannyuma n'akutukanga era tayagala nnyo te mumwana wa mulawo soosa okwebaza katonda eno enjogedde nga nebaza katonda basaba abasosodooti kyemutukoledde kyamaanyi taata tunaakumira okwo kubanga taata yagala nga abasosodooti era abasosodooti alaba mu kristu taata gulayogera kukyamba kristu n'akabala kakola wekot n'asekamu akaseko seko ka taata akutujja kukasaalirwanga kabombeera okumpi akusekera n'akuonako nga kutamagwati taata abadde alina omukwano bangi bamwogeddeko taata omukwano naye kandeete ekintu ekiyinza okulaga omukwano gwa taata ekisembayo obutono mukwano gwa taata bweyinza okujja lunaga ti mukwana nga enkoko eyeerabi koko yagundye naye mukaseera gijjako abaana bayo koko neetoman olaba asaasira enkoko taata abadde asaasira taata abadde eyeewunisa taata waliwo omugole atanga ne bamuteeka mu kifaananyi yali alwadde nga tuli naye tukuana byobi yasekerera omugole naye taata yabamutusa okulaba mugolebabambi nga yalabye mumpimpi kanjogera ku taata yakola essomito yatusigamba mukolere kyenjagala etekansoli okumusanyusa katonda yange nayagala kunjula abantu era abakuutira okubeera ne disipulini kozi naffe yakitugambanga nnyo taata yagalanga nnyo education abadde musomesa by profession era ya founder member wagayaza primary school musanyu enjogera mbuukabuuka ekyessomero kyogeddeko ekisaanyi kituukiriza taata abadde mukwano gwaffe nnyo ekyokwagala bannaddiini bafe abange bazeetabiro namisa ani ababiri abadde abaagala nnyo ng'era muli bawala be babusanga banoezo gamba convent anaye musanyuwe enjogera mbuukabuuka ebya taata bingi taata okumanya abadde mukwano gwaffe yatuka n'otulaamira ze naye ndooza nti asaga nogamba taata wandi taata alaga nedda baana bange mwe mikwano gyange sina gwe nategesa ddaani ebyo byonna n'abigaba bulungi taata n'atulungamya bwanatambula era taata takoze eddaami kubanga bonna atusuuza soka nakinaaba bonna n'abagamba taata byonna ebintu byebirambulukufu taata webale nnyo womula mirembe kaseera katono naye tubadde tuteekako ekimuli essaala yaffe ebadde etuwerekera ya katonda gwe mulungi ennyo ekikumi bwetyo tetukusomedde mu lugendo lw'ogendamu taata watusiibula n'otugamba nti baana bange katonda abankuumirenga mukyo tugamba katonda abakuumi twakyebuulirirako taata otwetwebbyeko mukyo bwe tubadde tugamba ti taata lindako otugumiikiriza katonda bwe yasazeewo wabula sijja kulyazaamanya basawo dokita kasozi
nebane tubadde tubatawaanya kwebala obulamu bwa taata. Taata nkwebaza okukuuma maama, maama nkwebaza okukuuma taata. Baganda bange mwenna mwebale tujanjabe taata, taata n'amatira, naffe tumatidde Katonda bw'akoze. Nsonyiwe njogedde mbukabuka naye mupipi taata y'oyo. Katonda bakuume mwebala abazze okutuwerekerako taata. Tata yakeberebwa obulwadde bw'omukaaga ne bamuzuula nti mulwadde. Katonda yannyamba nasobola okutuuka wano ku kisanja. Ntandika omujjanjaba naye nga ye muntu ajjanjabika obulungi. Namuteesa nti taata leero nja kukuwa akakokoinakokookuma bw'ayagala buta bw'abayindi kubanga bwe yagenda eyindi abalaba nga banywera mukoko butono. Omugamba nti taata nja kukuwera mu kakoko k'abayindi kamalemu. Wakiriza n'akanuka. Naye oluba lutuuka olwokutaanu jjo ssaawa ttaanu kitundu mukaaga natandika okussa nga ssa bubi. Wassa obubi mama n'atuyita. Nteekako akuuma bakabala okigeni 99 nateeka abalala n'okubeera tuzuuya. Kowooza nti bataata akozeemu ekye ekyotuliikise nga nkikuwa ekyokunywa n'asooka n'agaana. Oluvannyuma ne tumukaka nga ne jjo wange n'abalala n'akkiriza. Naye bwakya ku makya mukulu wange n'akubira Dokita Kasozi n'amugamba taata assa bubi. Nali ndowoozeza nti ebya bulijjo. Nkukola bulungi nti ayanguwa n'atuuka. Bwe yatuuka n'agamba nti waliwo ekikyamu lwaki ekyuma kibala bwe kityo. N'adduka kati yadduka kubanga yanguwa okukomawo. N'ajja n'ekyuma. Yajja n'ekyuma ekirala ekineneko okusinga ekitwali tuyina. Yagenda okuuma taata ayisa n'akireeta n'amugamba mbe n'amugambe wakuze bubi. N'amugamba naye bano abaana bajja kujjanjabisa bubi. Bwe mpulira mpulira bulungi. Baana ba kyejo naye ono n'akireeta. Genda omupima nga taata oxygen rates ziri mwana mu ttaano levels. N'atugamba tumwanguye. N'ambyulensi ejja kulwa muleetere mu super custom nayo kyenkana nnene eyange gye nnina tonotono. Taata twamugamba taata tugendeko emulago bakucekingemu katono ojja kukomawo. Namugamba nakitende n'akomawo bannange baali bambala nga taata ojja kukomawo bulijjo okomawo. Teyatukaayanya n'asituka n'agenda. Naye nga twali tukitegedde nti bajjamu ekitanda ekipaakingayo. Tuba tuyingira mu ddwaliro. Mukulu wange n'angamba nakitende tuwesaala kubanga ono yali avuga naye nga akabanga katono nnyo. Ne tugamba nti Mukama Katonda taata tumuleese naye twagala tumuzeeyo ewaka. Naye omwetondera mpita esaala embuzi ey'okufuna n'angamba ebigunda gye nsinga okwetaaga. Bumpimpi ne bateekako emergency taata ne bamuteekako ebyuma. Tumalabika bulungi. N'ebiseera ebisinga nga tukubana ebifaananyi bannaffe ne mutwagamba tumusobodde kubeera mu ne taata akola bulungi. Teyatuukako ku 96 kwasali nanga taata tunaatera okukeera. Likewise kandi tutuuka ku mmande emergency batuusizaawo bantu nga babasembezaayo. Ne bagamba tuluddewo nnyo. Dokita Ivan taliiwo Brian. Naye buli omanyi Dokita Brian ow'e Masaka e Mulago amutwebaliza. Yatulaze omukwano yajjanjabye taata. Bwe yamala ne bagamba tumekewo n'embeera n'erima. Taata olwo ku mmande zaali ssaawa nga nnya n'angamba nakitende mpaayo ku sitenge. Bulijjo bw'abadde alwala nga abala ne sente ze buli omwamu waliwo n'asiteekawo omusawo gwajja ensanja nawo nga mwali omutwalo bugaze oba ez'omulala. Nuna nalowooza bye bimu. N'olwokuba sente zaabadde ntono nga ndowooza nti okola okugenda ntono obwongo bwe bubaddemu akantu. Ne nkwata siringi 10 ne ndimuwa.
nata kuwata na tunulia. Nengu watu mtuwalu, naseka mkatu. Nemanyancha, pegira. Nengu watu akevi, hini mwe mtuwali isatu. Nangamba weba linyo, mndazi wa mpabunga tuse wa Yesu. Nila nima lega wialia wa denyo na jukia ntotu ya matumbu. Awa ya mba desika plari, taluamu ligatori. Pendajimu ambaza na ngamba, mtuonkole dekubo kuhigenda mbu. Wana ademu sibu wa uto, nime na adenga aliogira, masinza kuhuza ntati, kajia kumawu. Kwa shuto alene manga kuhodi, no. Mangamba tindega la Yezu, ntangi kukumanya ntata itaga, amasaka la mtu wako. Ndayo sisa, mateka gaita, masaka na mitu waga wera kusimu. Kampu ya wafada, lewa ni lewa kilidara, alaso vimuwa masaka na mitu kusimu, kala kakuma msukurumu, kala kamuka banji. Neti na wafado mu, mja kumso ni wasitia mba gulia, ula sekurite ye, wanga bali bagana. Father, you are George, you are our hero. Father, ya jasita beti ya mleta na mwa. Yee, tanatuka. Mwami msawa ingira. Tata umbe inga lunagamba. Msoso doto ze. Walawa mpuko mtototo. Mwami seminario. Kani centers kwa tazimwe. Nda mwundi nchi ambulance ya letuwa mwodi ya luwayo. Father, ya tuka. Na mwa masaka la mwiki mwudubu. Hata napata sendu zaka koka Yezu na azimua. Father, you are our hero. Thank you so much. Hata nasanyuka. Kukwale ya kisi kwema lomua masaka la mechi. Kusubila tisha semba ito kuyachi. Kambu zanga tata tukone nga manida. Okunyua anga mwako katono. Nengo oxygen avela mjako. Nga gamba munde kengi nde. Mude utuse munde kengi nde. Fenga sulite gira tuwana na ye. Kwa mnago ni agenda na gamba munde kako lecha ya gala. Nyinga loza nita hui ya mirengu. Nye ingresi tutu kemanga. Kutu jenu nizi kusiri waza. Nizi gena 97, 96. Dr. Sozi ya lia beone Dr. Brian ya lio. Nangamba welda, nangamba nzi. Patient wafa hivu mwujiko. Nima Dr. Weldan, nava huko. Haipe banga tunu, sige nwagwa. Madamu 44, 35, netuya yana. Nyinga tata agamba, mundeke ngende, kana wangi mundeke ngende. Naita wana ange wano, mandaba, kata ya tuza vizuza. Kujo mtuwa mato mtuwa wana hafa, anyebuge vige. Na mtu wata nga konga vizuza. Mtuwa nga mga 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 mga. Nitamu na mbunu, nina nina chunga kaito chasura, bisura, pita, yes, galawu. Mbele yu, mamasu wamazo genda mbuka kama uunji, chita ya enzo jimaliza. Nima mbufunze nila zanyo, msao kasozi, doktor kasozi, msao dola, msao wabalabu, na msao na mpija, mbaguwa kakutege tegu wa dola yu, msuwa jatata. Na wabalala msoni yu, siku onyeko, baganda wafe. Alatari mduwaji. Mamina kato waga zako. Mwena utani. Basawa asasa ya doji. Basawa nilanya uyo mchiche. Mwenda kuila mbufunze, kwanga wangami nile mbufunze, nisigo kundila wabiyogede. Nenda lukwe wazenyo wa sewa wa Father, uwe vitambe vya msebiji mwadita, kwanga wadali ya kananyo, mwadinyo wa sewa mwadita. Nenda lukwe waza mama, ukuma tata, inyaka mkaga. Nila, babu walaga na kifoko kiva ula, kwa ude, mamawe walinyo wa nilidala, neto kwa mmani, katunda wali. Aupakwa tatanga mwanyazi wako gede kwa wade tekuye mkakayana. Tata ya fude akiliza. Atena fi awa wade ho kwa wade wa mativu.
kale katunda kamtwani mama mtwali tuingira gate wanyina zichata wagambie sara jituwa suma mtwali tusuma sara mtata ingira gate afumenga mlamu na hatu gamba msumi unji sara timwe ganye katunda hati katunda ya gamba antikotoli negana silikuwe gana masuka achitangu mwema inye sara ina nye jirani nanga wanyo gete kwe mchori nena sina kwa wanira msaba newa za avantwana mnyumbe ino mwema avantutata ni mama yore ya na uo mwema mchala afu wanitumita mkate mbalwa uyo wala hili katata ni mama mkado uyo wali uo kono chowani uyo nawe mtuwani wakula lingo ya wano walo Conrad Conrad ni mzukuruwa mzukuruwa no walo ni Richard D alalunde nje ni Maria abantu wakufi tupe ya wano netu ywa kaka fundi mama kula mionji tata alie chincha taiza kuwe ya manjala ilando kutakata kusika na wakula mwe wachu bale mwe wale nyo mwe wale nedara tuwe ya zisa wabula msikizi mgeri ya njabu ni wazi Dr. Kasozi nipo scare awakozi ichi ama inyo inyo kutasu wala mwa wakati wa ubute uwa wa saa mwendo uwechio mkuila natuwa lufuna anjizuka na akira kegama Dr. Mkama necho inyeru kwa takapu kumkwa nukwa kwa tata kwa labati nukwa nukwa ila kwa uwe ya ngamba nchuba mwe Ema matara kwa gamba mwe mwe kutuka mwe kula chiki mwe chichi mwe kwa kina tata hapa jimu kwa mwe ila kutuwa hapa nila njaka kwa jako ingini ya atuyo kumi yeko tuya amba kwa kadiru mwe wa jimu kwa mwe kwa zanyo bamre kwa mtu mba mba enso ngeno Nye tu sabane preshe kendere kwa tuliba na Uganda. No. Nsabamu tsele chino kujia oje tu sobu baka. Kati ngane kujia wamano kogera nga mwanyi na yafumbiru wano. Wama kujia jangu otu sobu baka. Wunamu naliza kukino mudachika bili ate watuwe biafayo. Sacerdoti, abanadini, bakungu baziba nange mwena, shalo nyo, kuchokufirwa muko Paulo mchini. Baba Paulo na namuli, shalo nyo, kuchokufirwa muko. Abana wange bamulekwa, shalo nyo. Muko Paulo mchini, meda kuita mbukunze, yaliyo muko omukulu, murugia rayote kumgarasi. Naye ate teyali muko mukulu kyokka naye n'abo omuko ali modo nga muko buli kaseera bwe baba balifaalindako bwe baba weeky obufumbo nga balifaalinda ku muko mukiini baba akumbye emyaka nkaaga naye nga mukaseera agamba ndimukota mukuba ankoluyi era ewaka babaawo omuko yenna agezaako okutawaanya banyinaze nga bamulifaalinda ku muko mukiini muko mukiini abalina ebitone bingi awerete abaana abadde n'eddiini abadde mukozi n'ebirala bangambye okuyita mu bufunze badde nsaba bamulekwa naffe fenna engeri yokka gyesobola okunkubagirako omuko Paulo mukiibi kwe kutwala mu maaso ebikola bye ebirungi amannya Emmanuel Ssewanka Bungalasi muko mukama amuwe ekiwumulo eky'emirembe Asabe kukino, mudachika bile ya tusuhu baka atetu sendieyo, umuami ya ulu njiri ya tuwele biafayo, biachitawe, atira kwa gadea kule mbela mulu njiri. Sebo mkulu guafu, uge lo kukala u, pank gundi ichitubu chino. Kwa mkatonda,
mama na mwanamke kati bamureka baba kongwa kuna baba bwana mama na madini karibu uno ndara de kata bango wa ndara wa ndani na kundi la mtaka kwa kundi atenga mshindi na mgozi mna fet kola na ipo kusitira kai aini ni chotera katono mwani de banga ila makaka no ndade kwa yadalida mwesha lunyo chikoza kwiti mkama mpali dembude uno banga ndoza imbaga yesu mbae kumusite ya nivateweti na ye kasa genze mchitiwa kwenye singo kwegomba mchata genze kildara dena ya singo kolela kukugenda chalunyo tuwabu du tuwabu ganda sawa sadi ya kaba katuwa kumirubi njaka lampozi robo kubenti kubenzwe kwa tena kwa kuna dembe doza nivakili burunji njaka laba na budu kukubadukiza ntinge na kuzomeza asatu mulumu sawa sadi ya kaba kasinge aje ajagulize amatikirage agabi mungu nana mstaza lebudu mungili we mkoli kwa kuhiliza mendaje muli unako teke mweshtiwa mkibemiti mkole burunji wansi muyoyote wana sawa sadi ya kabaka wana ita abaso bolo kutuna amakula mtu ukira abami ya bama gomorola mtu kukinde kusaza jetuli tulabenti sawa sadi ya kabaka tumukiza ajaku kujia mkolo kujia kubaka kwa sayajiku kwa mbele mdekulimu kujia kina abato mkono abajwe kuchikira sawa sadi ya kabaka wangari. Kusabe sebo mkulu gwafu osembere atubeke ngeje tumba umbe nsonge omukulu owo njiriri nga tanda galao katufune obubaka bwa minister si speech minister owawa simukimanyi munafe Engineer Joseph Mukiibi Commissioner Mulamba atene kwa Commissioner Balabazze Minister akiriziddwa buyitewo omwami w'olujiriri aggalewo omukolo gw'okuwerekera mukadde waffe tuddeyo eri Ekereziya ate mujakutegeezebwa enzika w'egenda okubeera abaana abakiriziddwa okutuukayo okusinziira nga bwe mubiraba. Abakitaffe mu Katonda, abakungu bazi mwena, anamu abafamire eya omugenzi kitaffe kitalo nnyo. Amanya wampita Engineer Stephen Kiwanuka Kitonsa, anga ndi Commissioner mu Ministry of Works and Transport, anga tukola fena ne Engineer Mukiibi, na Engineer Mukiibi ye Chief Engineer w'enguudo zonna zonna aba nrotsi mu nsi yonna. Okusookera ddala ntuusa okwetonda okwa ministure okuba nti nno tetuzze bangi bawe twali badde twagala. Engineer Mukiibi oyo Minister of Works mukwano gwa bonna afaayo nnyo musajja mugezi so bantu bangi badde baagala okumusikirako n'olw'embeera eri kati mu ggwanga tebasobodde. Naye bantumye okutuusa obubaka naye obubaka bwa mirundi ebiri obusooka buva eri minisita naye nsaba musome busoma nti Family of Engineer Mukiibi Joseph, condolence message. I received the sad news of the untimely passing on of your beloved father the late Paul Kiwanuka Mukiibi which occurred 13th July 2021 at Mulago Hospital, Masaka. I wish to convey to you my sincere and heartfelt condolences upon this loss of your father. I pray that God will be the source of comfort at this trying moment. Permanent Secretary of Ministry of Works and Transport, Engineer Mukiibi, Jaakola. Usoma, Engineer Joseph Mukiibi, Kiwanuka and bereaved family. Message of condolence. We have received with sorrow and regret the sad news of the death of your father.
the late Paul Chiwanuka Muchiri, which occurred on 13th July 2021. A father, regardless of his age, remains irrepressible, and therefore his sudden departure is a tragedy to the family. We thank the Almighty God for the gift of his life and all that he has done to contribute to the development of his family, the community, and our country, Uganda. We particularly thank him for your upbringing and mentoring, which has made you a distinguished servant of this country. We wish you, as you mourn your fallen dad, and pray that you quickly come to terms with his departure. May the good Lord rest his soul in eternal peace. The ministry has made a contribution of 2 million shillings towards the funeral services. Signed, Bagaya Waiso, Permanent Secretary. Bernard Stavrinio, the other way, Sakano, Akumpa, the Mukado, Pogeda, Gimuli, wherever you may be. Webali nyo sebo. Sebo, wana mkulu wafe, Reverend Father Kato, bakulu vano, abako yuzeko, mkutule mbila mstambile cha mnisa chino. Mama wafe, atuzala, oichitigwa, pokino, abakulembeze abali wano mu bitye by'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati ne gavumenti y'emengo. Bakungubazi bannange, banyabo ne bassebo. Kitalo, kitalo, kitalo nnyo. Kitalo nnyo okufiibwako taata waffe ate mukwano gwaffe. Njaluko ya mbiso mkisa kuno okwebaza abakulembeze b'eddiini abatuwadde ebitambiro bya mmisa nga tusabira omwoyo gw'omugenzi. Kubanga ye mirimu gye yagimaze naye tewali kirala tetubadde tusaana kumuwa okuggyako essaala ate essaala esinga obukubi yonna mmisa. Mwebale nnyo bakulu, mwebalire ddala. Okuva mu ofiisi y'olunyiriri tutuusa obubaka obw'okunyolwa olw'okufiibwako enkaji yaffe Luwaga. Omukulu ono abadde kitange, naye ate mu ngeri endala nga mukulu munnange, kubanga omutuba guno gwakuuma omwami kumpi abadde agukulembera. Nze nga ndiwo nga ki nga kifaana. Tewali kintu kyonna kyonna kyetukoze singa ab'olunyiriri lwakuuma omwami ng'omukulu ono tamaze kutuwabula. Okuva mu ofiisi y'olunyiriri twebaza emirimu emirungi gy'akoledde ekika kye. Twebaza emirimu emirungi gy'akoze gy'akoledde eddiini ye. Twebaza emirimu emirungi Mukama gy'asobozesa okumukozesa eri famire ye. Ffe abakatuliki ate abakristu bye bimu ndowooza. Tukakasa nti omuntu bw'afa aba tafiiridde ddala. Katonda yatwagala nnyo n'atuwa omukisa okufunayo ekisanja eky'okubiri. Bw'omala emirimu gyo gino egy'oku nsi ate ng'ogenda weeyunga ku Mukama Katonda okumutendereza emirembe gyonna. Mukadde waffe abadde ayagala nnyo eddiini era tukakasa nti we twogerera bamalayika bamwaniriza ayigireku. Bw'oba nalimu ensonga yonna eyeetagisa okuba nti naye nakusookako mupulikaato oyo, tusaba abakulu batwala mu ddiini twongere okumusabira olugendo asobole okulutuusa yeesiime ne Mukama Katonda emirembe gyonna.
nsabidwa njogere kubyafayo byomugira omugenzi amanya bagogedde Paulo Mukiibi Kiwanuka mutabani wa Lauli Kiwanuka Semakula yakola kwa pokino wa nivasako kubali miaka 10 atobita kuwako Sekabaka Daudi Chwa namulonda okubeera omulamuzi omukulu wa Buganda era okumala emyaka emirala 10 era bwe yamala omulimu ogwo teyakola mulala n'alitayadinga kyokka paapa yali pio wabirimu abasatu omukulu oyo ate namuteekako ekitiibwa ekyokusigalibwa paapa oyo ye taata wa Paulo Mukiibi Kiwanuka era bwe tubadde tusaaga naye nga nze simuyita taata muyita mwana wa mwami kubanga kitaawe yali Pookino ate oluvannyuma n'abeera omulamuzi omukulu owa Buganda Paulo Mukiibi Kiwanuka yazaalibwa 12 ogw'omukaaga 1935 waafiiridde ng'aweza emyaka 86 Mama we ye yali Agnes Nambi eyebase ku ssaza wanire Buddu e Masaka olw'okuba kitaawe yali mwami ate nayagala omwana wa kuli mu mpisa ez'obuntu bulamu ndoza yakiraba nti omwana ono bwe mwamukuliza mu kisaakaati ayinza okukola n'ekyejo kingi namusindike wa mukulu munne eyali ayitibwa Ganafa ng'abeera na Busake awo wenyini ewali ikweta bwotuka ewali ikweta n'otula ku mukono gwo ogwa ddyo ngodde Kampala n'emiti egimu egyali mu lujolo butasobola girengera ng'alye na Busake emyaka egy'okubeera mu ssomero bwe gyatuuka n'atwalibwa Enkozi Primary School yasomera ebibiina ebisooka omukaaga from P1 to P6 mu kiseera ekyo bwagala nga P6 ng'ogenda mu Junior 1 Junior alimukako ebibiina bibiri 1 ne 2 n'atwalibwa ekisubi n'asoma Junior 1 ne 2 oluvannyuma ng'amaze Junior 2 yeeyunga ku St. Joseph Technical Institute e Kisubi era emisomo n'agimaliriza mu 1953 ng'avudde e Kisubi yeeyongerayo Kyambogo Technical College eyo n'akuguka nga civil engineer omutendeke era n'afuluma mu Kyambogo Technical College mu 1957 teyakoma awo yeeyongera n'asoma emisomo egya City and Guild City and Guild ebigezo byatulibwa nga bisekingiddwa ku London era yabikola bulungi n'abiyitira waggulu ng'amaliriza emisomo gye ku bwa civil engineer yagabibwa ejjinja Wairaka gye yakola apprenticeship training okumala emyaka 2 eyo training ng'agimaze yagabibwa Mubende Technical Institute nga tutor / lecturer n'atandika omulimu gwe ogw'okugunjula bayinjiniya mu Uganda bw'ava Mubende Technical Institute abakyali Mubende Technical Institute n'asinkana munne maama waffe omwagalwa Paulina Namuli muwala w'omutaka Joseph Mugalaasi ekisunga era baagattibwa Matale nga 22 omwezi ogwokuna 1961 ebinyogoga byali mu nyumba ya bishopu ekitovu ate bwe bava ekitovu ne beeyongerayo ekiyimbwe
ewali reception eyaffe eri traditional eyengoma enganda bwava emubendekeko instituti gavumenti nemutransferinga nemukyusa nemuza Kahaya Technical Institute emusheni era nagenda maaso n'omulimu ogw'okutendeka bainjiniya mu Uganda. Emotoka yesooka yali Volkswagen yagigula myaka gy'enkaaga era okuva olwo oluggya luno zimugwaga mumotoka oba tinaffe omukisa we tubujje kubanga naffe abaana ffenna twevuga mu 1974 Uganda yatabangukamu omusambatuko gwaliwo ekiseera kya biini n'asalawo yekenyini n'awumula emirimu gye egya gavumenti era n'ava ebusheni Technical Institute n'akomawo n'atandika okwekozesa emirimu egigye ku bubwe. Yawandisa kampani ye eyitibwa Seke Estate n'ekola emirimu mingi mu kitundu kino. Ng'ava ku mulimu yasanga mule banneku babanne bamugana ekuba omulimu ogule si ogenda kubeerawo otya. N'abagamba nti bannaani mbadde ku mulimu nga ng'omusolo gwa singi lukaaga. Ne bwe naava ku mulimu ngenda kusigala nga mpa omusolo gwa singi mmeka lukaaga. Byenyinza okumwogerako is a refined teacher and civil engineer. Era omulimu gw'okusomesa akukoledde ddala n'okutuuka kati ate ebibala tebirabe bya St. Paul Polytechnic College essomero lye yatandikawo abadde ayagala nnyo eddiini ne Katonda we. Tumuyigiddeko ebintu bingi. Lumu yaŋŋamba nti Buganda erimu abakopi, abakungu n'abalangira. N'ayongerako nti tuzaalibwa tuli bakopi oba balangira. Bw'oba ozaalibwa okuva mu kategori ezo mmeka? Bbiri. Oyinza okuzaalibwa ng'oli mukopi ate waliwo abazaalibwa nga bati ng'abalangira. Naye naŋŋamba nti omukopi bw'akola ennyo afuuka mukungu. Tuzaalibwa tuli bakopi oba balangira. Naye omukopi bw'akola ennyo afuuka muki? Mukungu. Era nayongerako nti obulangira bw'abakopi kwekolera. Ako kalowoozo. Ffe abaana be tumwenyumirizaamu nnyo kubanga tutwala mu masomero agasingayo bulungi. Diploma tuzirina, diguri tuzirina, masters tuzirina era situlina kye tujula. Nze kennyini yansomesa discipline bwene tuka mu P5 ye kennyini nanteeka mu mmotoka n'antwala enswagire junior seminary nanjigiriza okwagala Katonda, okwagala ekika kyange n'eggwanga lyange. Ate mu baana be bonna nze gw'abadde asinga okwagala. Nze gw'abadde asinga okukola ki? Kubanga bwe nasigira kitaawe ate n'atandika okumpita taata. Nali muzzukulu ne nsigira kitaawe n'atandika okumpita taata. Naye nga nange ate muyita taata. Kati bw'oba ozze mu kubala kuno okwa ogenkula nga twekansolinze oba twatukuse baaluganda simanyi. Naye kya neewuunyisa lumu nga nyumya ne bato baabwe. Omu naŋŋamba naye mu baana nze oyo muto wange yayogera nti taata ye gw'abadde asinga okwagala. Naye ye kisoboka kubanga nze mbadde ekitwala nti nze gw'akola ki? Kale kiba kireeta ti ffenna abadde atwagala nnyo kyenkanyi. Ekya kugamba nti abadde ampita taata nga naye muyita taata mukyogeddeko naye nga nze bwe tuba tusanga naye muyita mwana wa mwami. Ekirala bw'abanga alina kyayagala okukuwabulamu nga akuwabula mu mukwano
Gwe maliriza Makerere navayo n'amalala mangi nga tandise okunywa sigala. Sigala ye nga muyita segereti. Twali tuyimiridde awo nekoleza omuno gwa sigala n'enzirako wali n'engamba Edward jangu muganda wange segereti kolaki muleke era sigala nekolaki nemuleka. Ekirala bwe maliriza okusoma nenga nti Edward kati omaze okusoma tunoonye omulimu gwe tumala owasi. Nali neetwala ng'omwana omuto ng'oli bw'agamba nti nno tunoonye omulimu gwe tukufuna owasi ng'ebyo nali sibirowoozangako. Naye yali ng'omusomesa yagezaako okulaba nti nno ammentalinga okulaba nti nno siwaba era bwe mmala okusoma ne nfuna omulimu era ekyadde yakola ki kuwasa. Tufiiddwa nnyo kubanga omukulu ono abadde taata waffe ate nga mukwano gwaffe era ng'atwagala. Abadde mpagiruwaga mu famire ne mu kika kyaffe. Injiniya omutendeke ate era omusomesa. Wafiiridde ng'aweza emyaka 86. Alese abaana 19 n'abazzukulu bangi. Taata wuumula mirembe. Weyanzisa nnyo kusoba omukulu w'olunyiriri mutabani w'omugenzi ate nga muganda we. N'olwekyo tukomekereza speech ez'ekitundu kino tugenda okuddayo eri abakulu. Bwe tunaatumaliriza ekyemisana awo ekiri temukitulekera naye tusigale nga tukipinga social distance tujja kukifunira ku ssomero wali ery'omukulu lyennyini. Obubaka obumu busomye obumusi busomye bwe tunaafuna akadde bujja kubuulira naye bwonna butuuse bakulu. Katonda mulungi w'ekisa otubere Mukama tubondogoleke mikisa gira bafi omukumika twesime nnyo twesime nnyo olwa uganda yaffe ekitiibwa kya buganda kyabanga naffe tukiku mema oyuganda beigora obi wiwe la future ebaina ide pri ongi patye tukira kwiye ongi abagenda okutuuka mukadde waffe gy'agenda okuwumulira abafamire.
kusangala kya masukumu abalabire kusangala kuangala ngola mula emirembe ne emirembe. Eguru yentera, munna kuzomu Kristo, notere ukanye angosu eguru, uva, uva, eguru.
Sabanya. Yasazeewo okuyita mukadde waffe ave mu nsi. Katukkiriza ekyo Katonda kye yasazeewo. Omubiri gwe tuguziike mu ttaka mwe yava. Naye tumanyi nti Kristo yazuukira. Kristo ye mbereberye mu bafu. Era oyo yalidde emibiri gyaffe gino egitalina bwe giri n'agifaananya ogugwe omuzuukivu ogw'ekitiibwa. Oyo gwe tuba tukwasa mukadde waffe amutuuse mu ttembe lye omubiri gwe akkirizanga okujaana okuzuukiza ku lunaku olw'oluvannyuma. Kitaffe ali mu ggulu, obwakabonge byagala bikolebwe mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Emmere yaffe ya buli lunaku tusonyiwe ebibi byaffe n'abatusonyiwa abakola obubi. Tumala mu bujeme bwaffe n'etwekoleyo mu bubi. Kwasa nyina Maria gw'abadde yeesiga amwanjire w'omwana we Mirembe Maria Mukama ali naawe waliwo omusamba kasi wonna n'eso mwana we taye wawe Musa ali omutukivu na Katonda tusabire twawono akanne masera akokufa kwaffe. Tugulumize era twebaze Katonda ebirungi ebingi eby'omwoyo n'ebyomubiri byamutuweereddemu ekitiibwa kibe ekya paasi ekyamwoyo omutukivu nga kyalubeererye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Ayi Mukama mwe ekimule kitaggwaawo kimwakire yandebezire mirembe. Amina. Ayi Mukama mwe ekimule kitaggwaawo Ayi Mukama mwe ekimule kitaggwaawo emyoyo gy'abakkiriza bonna abaafa ate naddala abagalamidde ekijja kyaffe kino ate naddala ono mukadde waffe Pawulo Mukibi gwe tugalamizza olwaleero. Ayi Mukama kikwatire ekisojjo ekiwummulo ekyemyoyo. Pawulo weeraba naye omubiri gwe gwa kitiibwa gwayiwako amaziga abatuusi Mukama alikusanga bano n'akuzuukiza. Fenna tulizukira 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 tulizukira.